Mchibinja da mwole mmisiri abaka angule chikopo chene meyondi kumina gumu. Gana nga uvali ne mirundi yabiri joka. Songa Mali ne Uganda tabachi wangulanga ko. Uganda ne Mali wabata chika nko mchikopo chensio na chokanga misiri ne Gana abachi simpaka zino imeyondi yajwela ko. Urala bianga kauluka wede omutendesi wa timu ya gwanga Micho Sedojovic na sawa government kuteka wensimbi ukule mokusuwa ze gwanga. Ghana are finalists losing on penalties in last AFCON in Equatorial Guinea 2015. Egypt is very hungry nation. Three last African Cup of Nations have not been there, winning before three consecutive. Mali, out of last three Africa Cup of Nations, have been two times third in competition. Very competitive, tough group. When you look at everything, we need to start preparation now with love and support and prayers of all Uganda and responsible people to prepare our team to be the competitive team. Here I'm thinking preparation and friendly matches where we shall take care of every detail. Bana Uganda ambe twogedde kuna obategeze zanti Uganda tena mukisa kuva mu kibinja okujja ko kugezesa ne wankubadde abandi baline suubi kinene nnyo ekyo provinga wadde tuchali na yes still tuina kinene nnyo ekyo provinga nga Uganda irete kina we kituwesa mukisa gwonna oba kugamba kwetwalira anti tuyinza okuyita wa mango bakinza okuba ekyangu na ye kituwadde challenge ya kweprovinga ndoza China wechatu tadde kituraga anti Uganda tukola kituli ba manyi kati ekibinja kibatu tademera kunze nsubira tujja kukola kitujja kuyitamu ezo team eziri musize za manyi nyo ekiri awo tujja zi challenge nga kuba performance yafe kuve mabega teba dembi. Mchibinje chainza no kusinga. Kubanga ezo timu sinti chankomere dentizezi no kutusinga. Tusobolo kuveno from nothing ne tubera something. So nsubiro kubanga Uganda kwenze sobolo kusinga. Ere sobolo kuchikola. Kastaba kiliza na ube njini. Omutindo ni wagongera muku baka tibachi tegede che bagenda kumanyo mtu guo tegede. Mwumulabe uka staja chijoma nchi nyagabiti ni katinoro echo Uganda Cranes wera gema nyewo ila nengkola e training ange chumanyi baani begendo facing katinoro echo nzendi musa nyifeda manyi tuliba wanguzi. Omutende so mpila matia ulaga ambanti Uganda tituina kwesunga nyo kubanga tugenda kungule echo chenyini chetuwa siga. Mkama ya tuwa dene tukolifying wetuwa tuwa qualifying ze tugende nga tugenze okumanya embeera mu Africa Cup of Nations zefana netie sawazino then tugele no mtimo ogulaga nti Uganda jetuli nenga sigena ntugenze competing ila chikopo oba tugenze qualifying kuva mu group. Yes tuinzo kuva mu group, yes that's good, nenga chensa baba na Uganda tubere fena wamu tuleme kubanja byetutawola batuba twageze mu Africa Cup of Nations tugenda tusubira okutekawo mu tindo mulungi nenga che tunaba tuvudeyo nacho checho che tusobode okutekawo. Ompira gwa Uganda Cranes ne Ghana gwe ugulawe mpaka mu kibinja kino nga January 17 kuchisawe cha Port Gentile. Atenga bide murumu, Uganda yakoma mu nsike ne Misri kuchisawe cha ekimu. Oluvanyuma Uganda yakuzanya ne Mali nga bide mu 5 January, era nga gompira ogugalawe je ibinja kuchisawe cha stadium. Timu zonne ze mu kibinja da enkambi zigenda kujikuba ku Port Gentile City okumpi n'ogwenja gwa Atlantic Ocean, kilomita 15 okuva mu kibuga cha Gabon ekikulu. Ghana ne Uganda bakugabana woteri na bwechi ku Mali ne Misri. Mu ibinja ebirala, ekibinja A chile mu Gabon ya Tegesi, Jini Bisao, Cameroon, ne Burkina Faso, ate mu kibinja ba, mulimu Algeria, Tunisia, Zimbabwe, ne Senegal. Ekibinja cha chile mu Ivory Coast, Democratic Republic of Congo, Morocco, Sako ne Togo, Olivia Nakate, Dao BSTV, Amasunsule.